Ate maama w'abaana abasatu nga babiri ku bo battiddwa, omu n'alekebwa mu mirambo egyasangiddwa e Kalungo kumpi n'ekereziya ku kyalo Lwannume. Nga bwe twakulaze mawulire gaffe ag'olwomukaaga, tumuzudde. Ono attottodde enneeyisa ya bba gw'alumiriza nti ye yatta abaana bano. Agambye nti abaana bba yali yabamuwambako era nga ab'obuyinza baze bamulagiranga addize abaana nnyaabwe naye nga yeeremye. Florence Nakyagaba nga mutuzi w'embirinzi mu Lwengu yasangiddwa e Lwannume mu ggombolola e Kyamuliibwa. Ye wasizaalawo Emmanuel Jjunju abaana babiri gye baziikiddwa. Abaana bano nga battibwa mu kiryeko ebubutwa. Kuliko Joram Kawulirwa emyaka etaano n'abateregga Ttiino emyaka esatu ate omulala Najjunju Nakabingo. Josephine omwaka ogumu yalekebwa ng'ataawa. Nakyagaba balekeddwa ku nnyina Gatha Namiiro. N'ab'oluganda luli abalala okuva embirizi wakati mu maziga tutudde nti kitaawe w'abaana bano George Kabirigo abadde yayakwana naye emyezi ebiri emabega olw'okumutuntuza buli olukedde kyokka bulijjo abadde yaganira abaana bano ng'aliira nabukunsiko olw'aba obuyinza erenga okumuteekako ekifuba nti abamuddize. Kubanga baali badde bana omu twamuteeka walisigaza abaana aba basatu be mbadde mmonaabona nabo. Nakyagaba agambye nti Kabirigo abadde nga yewera nti kafuba okumuwa abaana bano tiwaakiri ajja kubataneyamute ekintu kyagambye akituukiriza. Yangamba Collins bisa kuba abaana ke ndiva ndi kunoonyanga mpiso naye naawe tojja kubeera ku nsi. Abanjagidde ab'obuyinza okujiriza ddala Kabirigo nti ne bamukola ekikolwa kyekimu kye yakoze abaana batalina musango. Ngala bamutte afe ng'abaana bange ariko obuyinza tebuyina bajja kusiba musibe asibiruddwa mayisa kutadda wembu bonna ngamusiba mayisa kimu kyakuyiga ku balala. Mu kiseera kino Kabirigo asiza kubyo mu ddwaliro ekyamuliibwa oluvannyuma olw'okuzuulibwa nga kudde okukubira esudde akabanga n'emirambo egy'abaana bwe yasangiddwa nga kitiriza okuba tebyamaliriza okuba tenayagala neeyete. Namiiro azira Nakyagaba ategeeza nti okuva muwala we lwe yaawukana ne Kabirigo babadde bakolesebwa kyonna okumuggyako abaana nga n'ensonga bazitwala ne mateeka ekyokka n'eremu okuba muddiza. N'agamba aligamba wa polisi ne wapolisi n'amugamba nti katugenda kozesa amaanyi naye kulwa okubireeta abaana ndio luwedde nga tukali munoonya yangu bagenza okuwulira ng'abantu batulanga bifaananyi ng'abaana baabasa. Ategeeza nti Kabirigo okufuna muwala we yamujja musobola nti kyokka tiyamukwata bulungi ekyamumaliriza okwawukana naye ng'afundikira asaba obuyinza bambonereze. Temufuna akyasoma fene tumusonyiwa ne tutamusira ntumumuwa abasasudde bwati ate kati okutusasula tta abaana baffe yandibalesewa tubadde tuwadde nyabwe omulanga gwenkubira gekikwatako kumunywereza ddala myaka gyonna. Abatuuze bano bagasse eddoboozi ku kuvumirira ekikula ekya Kabirigo yamunaye batutwala abaana bano wakiri mu banganda zaabwe nga bamulemeredde nti kubanga oyabattidde obadde kijana mpindi ne bamuzaala kubanga yali bagabye abaganda bwe bali naga nti muganda wange wuna asigaza abaana bange nawo ngende ebizuuliddwa biraga nti Kabirigo mu kusooka yalisa ennyonda abadde yakatwalibwa nnyina Florence Namiiro mu kika ekipya ewa Jjunju kati emyaka ebiri egiyise omwogezi wa poliisi Masaka Twakase yakisiza okukwatibwa kwa Ssenyonyi nga ategeeza mu kiseera kino akyali ku kujjanjabibwa ekyamuliibwa nga wanaabona agenda kukulwako emisango esatu. Tumuguddeko emisango gy'okutta ng'akozesa obutwa saako n'egy'okugezaako okutta ng'akozesa obutwa saako naye yennyini okugezaako okwewa obutwa. Abamidde bikulayo bafuna obutakkaanya ate obusungu ne babuza ku baana.